Yes, ku PROJOURN media atemwa tubulirucha ebintu byeyongera kusoba olw'ensonga nti olunaku olw'eggulo ye omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni yavuddeyo n'alonda cabinet empya. Naye mu cabinet eno ekyewunyisizza ennyo bannayuganda kwe kubanga omukulu yazizza Jeno Muhoozi okubeera nga yakulira amajje wamuyite CDF w'amajje. Naye bannayuganda okusinziira ku bizze ebigenda maaso n'engeri Muhoozi gy'abadde akola mu kampeyini ze bagenze okizuula ng'ate n'abantu abamu badde ku lusegere mu kibiina kye ekya piraawo bakiyite ekya PLU kyaddaaki nabo babawadde ebifo mu kabineeti empya ey'omukulu Jeno Museveni. Naye okusinziira ku babuloga ab'enjawulo tulabyeko ba analyst ab'enjawulo ate bavudde ne bagamba nti kano kakodyo twakategeera kuvadda nti omukulu ono Muhoozi okumuddiza ekifo kino embeera ya kubanga beteekerateekera akalulu ka 2026 olw'ensonga nti tuyinza obutatuuka na mukalulu wayinza n'obutabaawo bya kulonda omukulu ono ayinza okuwamba kitaawe nga bwe bizze bitambula mu mawulire ag'enjawulo emyezi ng'ebiri emabega. Ti omukulu ono ke kakodyo ke bambalira bateekewo embeera nti wabaddewo ate kup oba okuwamba Muhoozi awambye entebe okukakkana bali bonna basabumitinge engeri gye kiri nti yali mu majje oba yakulira abamajje buli order ne command evawuwe. So mbwawambe kitaawe ate mwatuyeddiza entebe awasobole okufuuka omukulembeze in that direction. So bye bye bimu ku bintu aba analyst ab'enjawulo bye bavuddeyo nabyo ne bagamba era bote bakyewunyiza okubanga bamuzizza ku bwa CDF yadde nga ye yabadde atandise okukola kampeyini ze era ng'alaga ambition ez'okubanga ate atuula ku ntebe ey'obwa president obanga abeera ne ku ballot paper mu 2026.